Tugenda okuwandiika, twetaaga abalina obumanyifu obw'emikono, ayogedde ku bamakanika, abagolozi, abazimbi, bamisoni, abonna tubaaniriza bajje batuyineko. Namba bbiri, twetaaga abasomi ebintu bya sayansi. Namba ssatu, abasawo abakugu badokita, saba ekinnansi badokita, bayinjiniya n'abo abasomye zi diploma ne certificate mu engineering. Twetaaga abasomesa, twetaaga bannamawulire, twetaaga abayimbi. N'olw'ensonga eyo, munnayuganda yenna ali mu kiti kino eky'emyaka 18 okutuusa 3 ng'ayina obumanyifu obwenjogedde waggulu, tumwaniriza. Ennaku z'omwezi azoogedde n'ebifo. N'ekyokubiri, nsaba districts zife nnyo okulaba nti omuwendo ogubaweereddwa kuba tugenda gulangirira buli disitulikiti eyina omuwendo gwabwe. Buli muwendo ogulangirirwa ogwa disitulikiti, tusaba disitulikiti efube okugujjuza, kuba bw'otogujjuza omukisa tujja kuguwa disitulikiti endala, kuba ffe twagala tufune ennamba eri gye twateekateeka okuwandiika. Namba bbiri, bannange, bw'oba ebiwandiiko bye birimu amatankane tugeza, ojja kukwatibwa atovunaanibwe. Namba ssatu, twagala ojje n'endangamuntu yo original, kubanga ky'ekyokozesa National Identification Number twasanga ng'abamu bakiyitamu okujja n'ebitali bituufu. Nsaba bannabyabufuzi batulekere ebbeetu ku mulembe guno, ogwawe bakunga abantu bajje awawandiikirwa abanayingira amagye. Niyo okutandika kugamba ono muleke mutwale ono nedda, mulekere ttiimu zetuweereza zirina obumanyifu obumala bagenda bakikola nga bwe kigwanidde. Namba ssatu, ntera okufuna ripooti oba eŋŋamba ezigamba nti abajja n'abantu baabwe, emmotoka enejja n'abantu obagenda okuwandiikira, mugiwandiika ennamba mutuweereze, kyeno emmotoka ereese abantu wano ffe tujja bakwata tubavunaane. Naye ekyokugamba nti olwatta omwami Nalumanya ng'ate tewaliwoogera, sirikira ddala. Ndoza ebyo mbadde njagala okwongerako. Nasabye abayina abaana abayina amaka okujja kuba driver, abo kubanga tujja kwetaaga mu ba driver myaka 3-5 mwena oyo ajja kuba jina family. Naye gina emitendera emirala gya local defense personnel obaba ejja ekkuuma lyalo, bw'oba lyoyingidde nkwegayiridde, bw'oba oyina family tojja wajja kutaataganya. Omutendera guli omulago enjogeddeko badriver, naddala ku badriver kubanga twetaaga badriver banaavuga ebimotoka ebinene bateeka kubanga bali mu myaka 3, abo bo bajja kufunamu enkizo. Era kyovula tuba tutewa Kadafi ejjinja tebawandiikibwa na balala mu byalo oba ekkololo. Njagadde eki kitangaale bulungi. Kyensembyayo kye kino, abasawo baffe bajja kukebera, n'olwekyo oba olina ebirwadde bino bye bayita namutta, kansa, TB, HIV, sukaali, n'abaalumibwako ndowooza baluyita luki, COVID muliita muki mu Luganda, lumima mawugwe luyina bwe lunafuya. Aha, kyesayogedde mu lufutifuti, bw'oba alongoosebwako tojja, tuba tojja bisobola. Maama yazaalako maybe naye training eri eyinza okunafuya okusingawo. So twagala abantu abakyali abavubuka nga beesobola.